Abantu balabika temba atali masasuri oluvanyuma lw'abafumbo okuli Joyce na Lubego w'emyaka 28 ne Bawe Jackson Tibayindianga nga bano bavudde Nansa na muzoni ya 78 ku Yesu Amala ng'omukyala tayagala kwawukana n'omusajja we. Bano basangiddwa ku poliisi e Nansana oluvannyuma lwa Tibayindianga okuwawaabira mukyala we Nalubega nga we yamusuubiza okumuta singa n'agezaako okumukyawa. Amazina ebanga ki? Tibayindianga ategeeza Bukedde TV nga mukyala wo Nalubega bwe yamugamba nga bajja kumusala omutwe n'okubeera nti tafumbira mwavu nga badde bakamala emyezi 7. Abafumbo bano batandise okwogerezeganya ebisongovu era wano omusajja wa Olido Busungu n'agalula oluyi okuba omukyala abaddewo ne babataasa. Nalubega ategeeza nga musajja ono baamuleka nga tamulekedde wadde ekyokulya n'asiba enjala wakati mu kweweereza ebigambo era wano Tibayindianga w'ategeereza nga bw'atakyayagala Nalubega. Tibayindianga alayidde obutamuddira era wano obwedda agezaako nnyo okumwetakkuluzaako naye nga Nalubega amulemeddeko kabandi ku ndongo. Tibayindianga w'ategeereza nga mukyala we Nalubega bwe yamugamba amuzaalire omwana naye n'agaana n'agamba nti ye tazaalire mwavu. Oluvannyuma Tibayindianga w'alinnyidde bodaboda okudduka ku Nalubega abadde amufuukidde olukokoba ekiriri Nalubega okwagala okukaaba era wano w'asalidde kkuba n'ateega pikipiki ebadde etwala bbaawo amukwate waakiri agwe naye n'akwata bbanga bo ne beeyongerayo. Abantu abaddewo boogeddeko ku mbeera z'abafumbo wano. Tutukidde okufunira omulenzi bodaboda agende then n'omuwala afune waalaga basooke bawumulemuku naye omuli wawala atuuse n'okwagala kusika omulenzi ku bodaboda. Wano Tibayindianga abuzeeko ku bodaboda ate Nalubega nalayibwako ng'atambula agenda watamanyiddwa. Abu Batuusa yakusakidde gwe n'okulaba Bukedde TV.